mukwano gwange abadde mukulu wange abadde muganda waffe ekyennaku ekiriwo nti buli wabadde buli lwe twali tuvanga mu programu y'okumakya yabadde addamu abamanyi ebya radio tofuluma radio nga munno tazze so ebiseera ebisinga kitegeeza nti ennaku ettaano ze tukola nga weekend tozitaddeeko tubadde tulina okumulaba era bwe sitaamulaba ku bbalaza ne mbuuza mukama wange nannyonnyola nti mukulu we yali afudde nengezaako mumukubira nga simufuna era nanyoleddwa nnyo okuba mukyala we yakubidde nze nabadde nnina okubreaking amawulire eri bakwano baffe ku social media platforms ku page yaffe ya WhatsApp naye nasoose kuwandiika nga mbabuuza oba bamanyi gyali neme kubatiisa nnyo naye of course ezazzeeko nga bonna buli omu ategedde ekiriwo kagolo abadde musajja mulungi newabadde wabeerawo obuzibu bwonna abadde soft spoken ng'ayogera mpola era ng'ebizibu byonna newe biba kikuba wano mu covid wano twafunawooko ku buzibu naye nga buli nsonga agigenda mpola he was withdrawn reserved kati n'obuuza layika abantu ab'emitima egitaliiyo oba bo mukama yabawa mitima ki abatasobola kulowooza ku baana ba munna bagenda okukula nga tebalina taata muganda waafudde mu ngeri etategeerekeka then naye kwegaa abantu ne batamanya nti ebyensi tebikungulwa bya nsi buli omu gye tuva ewa katonda gye tugenda naye nze nkubira gavumenti omulanga nti ebintu bibaddewo nnyo okuviira ddala ndowooza mabega eyo mu periyodi ya covid abantu balina engeri gye bafuddemu ebitategeerekeka twalaba afande Felix Kaweesi tulabye Kirumira twalaba Joan Kagezi naye tewali ripooti yali evuddeyo conclusively probably bo bazirina okubayambako okunoonyereza at least ku kyamunnaffe ono yaliko omukulembeze w'abannamawulire iffe kufa abadde buli kimu kyaffe kuba olwawo nnyo osanga omuntu atabumbujja mu buli nsonga nga buli nsonga tugimale ne waba toli satisfize ogamba kasita alina engeri gyankuttemu egenda okumaliriza naye omuntu n'afa bufi bw'atyo mu ngeri tategereke kaba LDU obuyinza nga bungi nti ne waba wali wakunyiizizza ddi lw'ojjayo emmundu okukuba omu andi ne bw'okuba olina kuba bitundu byakutta lwaki oba tokuba abantu bagenda omujjanjaba omuntu amanyi waba akusobeza so nze ndowooza nti guno omulundi in fact gavumenti tugigamane ne president Museveni mwennyini nti ya cause this is a government institution kuba abantu bajja gamba kize mu nju waffe wennyini and tekiriiko nti oba kyoba kinga omuntu afudde this is still a burden kuba nga gavumenti you need abantu okusoma ba developing ne kati omuntu between Kagolo ne Muganda waliwo abaana nga 12 abagenda okubonaabona abatalinamu abantu bajja wano mu kusooka ne bapulejinga they will not be there nga abaana bano bakula nze saakula na maama wange I think yafa ndi mu P7 but I've seen life nti olina kukola kinene nnyo okuvaayo naye kati bano babajjeeko taata ate nga si beebuuka ne muganda we so nze kulwange tetusobola kuzza Kagolo and we may not feel the same pain mukyala we n'abantu gye bayitamu we can only bear with them the situation tubagaa because naffe twakiyitamu ko nga tuluzinza abazadde but the only satisfaction that can come is nga abasse Kagolo a brought to book ne babagamba ensi nebategeera ensi nemanya nti babasalidde ebibonezo ebyo tugaba ba LDU baba kutte naye gye byatandikidde eri yonna yonna kuba wa LDU ne maba ne wabo batamidde maama ye buli ogulaba gwakuba which means there is a spark in this era banoonyereze ku nsonga basi naye ngaafo Kagolo mukama amuwe ekitangaala eky'emirembe ekimwakire emirembe gyonna gyonna ndyagadde okubategeeza nti Kagolo mumanyi kubanga newankubadde ndi munnamawulire akoledde NTV kuva lwe yatandika naye ate saatandikira ku NTV natandikira wano ku UBC era UBC ngitwala nga maama wange kubanga abasajja abantraininga bali wano abamu bakyaliwo abamu nga baali tayalinga be bantraininga be banfuula kikyendi Kagolo namumanya ntya Kagolo yansangawo wano nga tuli baana bato tukyasoma nze nali nkyasoma Kagolo yansangawo wano mu newsroom ya UBC ebiseera ebyo nga bagiyita Radio Uganda kati Kagolo y'omu ku bannamawulire abaana abato abaali baagala nnyo okuyiga era yanneebuuzangako ebintu bingi ne musobola omugayidinga engeri y'okuwandiikamu amawulire era yasobola okukachinga up very fast n'abanga asobola okuwandiika amawulire mangu ate nga mujagujagu so Kagolo n'okufuuka president wa UJA kyali tekyewuunya kubanga yali mujagujagu ng'ayagala nnyo leadership
kagolo kye mumanyiko pozine kya kyenda ndyagaddo okwogera nti bannamawulire mu ggwanga tuli mu kaseera akazibu tutiisibwatiisibwa nnyo mu mirimu gyaffe gye tukola kubanga nange nze kennyini nnyini nina incidences nyingi z'empisaemu ez'okutiisibwatiisibwa okwagala n'okuggyawo obulamu bwange naye olw'amaanyi ga Katonda mpozzi nyinza okugamba nti ebintu ebimuyinzize nga mbivuunuka nti mpise mu challenges nyingi nnyo mu myaka gye mmaze mawulire kati amakumi abiri nga nkola amawulire sikyusangako mu nkola yange abammanyi sikyusangako mu nkola yange ne bakama bange bakimanyi abali wano abantendeka ne gye nkolera kati bammanyize sikyusanga mu nkola yange naddala mu kulwanyisa obuli bw'enguzi so kagolo omukama just kitwandisabye nti Katonda amusaasire byonna ebyamusobako n'abo abaggyewo obulamu bwe eno ensi tuginogako bunozi makoola kagolo agenze naye n'abamuggyewo nabo bajja kugenda ate oboolyawo ate bo bayinza okugenda ate obubi ennyo okusinga engeri gye bamuggyewo kubanga enfa ye yeewuunyisa nti mukulu we bamala okutta mukulu we ate naye n'afa n'enfa gye yattiddwamu tetegeerekeka kyetwagala gavumenti eveeyo okulaba nga eprotectinga bannamawulire tulabe bannamawulire bangi bakubibwa munnamawulire wa NTV Mityana baamukuba okujula okumutta era akyali mu ddwaliro gyo twalaba bwe baakuba wano ewakiso bwe baakuba emiggo nga basirikale bwe babakuba nga babakuba emiggo kati ensonga eno Pulezidenti Museveni alina ogiyingiramu lwaki bannamawulire bwe bafudde akagoma lwaki bannamawulire bwe bafudde akagoma va ku kyemiggo nti kati babadde batukuba miggo kati batandise tukuba masasi oba oliawo tomanya nti enkyaba naagakubanza olw'emirimu abamuffe gye tukola tusaba gavumenti ne ministry eri responsible mwetugwa eveeyo okulaba nga bannamawulire mu ggwanga lino baweebwa space gye balina okuweebwa okusobola okukola emirimu gyabwe kitalo nnyo ekya Robert Kagolo munnamawulire munnaffe era mukozi munnaffe naddala ffe wano ku Uganda Broadcasting Corporation ewiiki nga bbiri eziyise Kagolo yajja n'ansanga mu office kumakya nalinywa chai naanegattako ne tunywa chai ne twekuba ebifaananyi ne tunyumya of course tubadde bawamu nga buli lunaku emirimu tugikola nga bwe tugikola naye bwe yali yeekuba ebifaananyi nange about 2-3 weeks ago nanga nti owaayi mukulu wange nekubyeko n'ebifaananyi tomanya so nakuba ebifaananyi naabipostinga buli bantu bonna ku Facebook n'ebiringa ebyo naye ku mande nsanga Kagolo ndowooza bamala bakugonde wano ng'ali confused tajira bulungi kati oluvannyuma tulina gurupu gye tuliko wano ab'emikwano gyaffe bwe kyonna Kagolo naye nga kwali najja postingako ebifaananyi by'omuntu bamusibye enjegere bamusibye emiguwa emmoroka biki era nze mubuuza ku gurupu ne mugamba nga to kapushoni nze naga nti muganda wange bamuse mtu genda kuziika nkya bwe bityo so it was just very shocking that nze saagenze kuziika tho nakitegeddeko nti Kagolo yafiiriddwa agenze kuziika naye olweggulo lwa yesterday munnamawulire wa radio Simba gwe bayita Evans Walusimbi yankubidde simu naddem traffic jam nga nvuga nanga nti waayi nga kitalo kya Kagolo of course I hadn't heard about anything naye oluvannyuma nange bwe nakiwulidde ne nkubakuba ku masimu kwe kukuba ku simu ye omuntu eyagikutte na confirming naga nti Kagolo bamukubye amasasi era tuli wano n'omulambo tulinda polisi it was very shocking kubanga tekyalowoozeddwako Kagolo talwadde Kagolo tekabadde kabenje Kagolo ate n'olwokuba nti abadde ava kuziika nga nakyo kitiisa mu nkola efaanana bwetyo so Kagolo abadde mukwano gwange tuyinza okuba tetumanyigenide emyaka mingi nnyo miwanvu myaka giringa mu kkumi naye nga abadde akolaganika naye nze abadde akola naye Kagolo nkolaganyeko naye emyaka egiwera abadde akolaganika naye kwegamba nga ali progressive mu nkolemu obe endala mujjukira nnyo mu kiseera kye kyeyali president wa Uganda Journalists Association nti nze omu ku bantu
je yadukiranga oku kutoya mbisa ako kubako biyebuza mwenda kola ka speech wano kino nchikola ntya bwentyo so twamuyamba nyo mutenywa ye nga president wa banda mauli de kisera kiyaberako ne kisera kiya savinga navako so it's just very sad that we've lost a young man Gakagoro in a very ruthless manner nga bwekifanana nzokuja kwa kusaba Katonda nti atugumya tunyweze nzikiriza bukiriza ebyawandikwa biri clear Bible yagamba nti Daudi bwamala okufiira mutabani we n'agamba abantu be nti mumpa amazzi nabe mumpe mmere ndi amafuta na Yesaba bwe bamubuuza lwaki akoze ekintu ekyo ng'ate omwana bwe yali omulwadde yalina kuwala nnyo nabaga nti nabadde nsaba Katonda omwana abeere mulamu naye ng'omwana bwafudde omwana gy'alaze gye ndiraga so si oyo omwana okudda gye ndi so Kagoro ebbanga liri akomyawo gye yalaze gye tuliraga ffenna so si ye ekudda gye tuli tugume twezeemu amaanyi mukama tumuleka afuge ekizibu kya Africa si Uganda yokka ekizibu kya Africa Africa erina ebizibu bisatu edda ennyo baabyogera nga bagamba ignorance disease simanyi na bikyeyi naye ebizibu bya Africa kati bikyalimu disease na ignorance na bintu birala tulina ebizibu bisatu tulina ekizibu ky'emmundu tulina ekizibu ky'entalo ne tulina ekizibu ky'obululu ebyo ebintu ebisatu bye bisinze okutwononera eggwanga ne content yaffe okutwaliza wamu we are progressive until we get a war, until their guns supplied somewhere, or until we get into votes or else. So ekintu ekyokutisa abantu ne mundu is first of all kibi simanyi wa police ekiyina ko obusobozi obusobola okuki diffusing ano kwalifanda we bityo ekyokusatu tulina na kyakikolera it's just bad that it happens kubanga abantu bana ate abatta abantu ne mundu ate era bakkirizibwa okwera ne mundu kubanga abase Kagoro okusinzira ku conspiracies ne stories zimu zituulira oba LDU yamukubye echasi oba LDU akirizibwa okubeera ne mundu tuyinza ga nti emundu yabadde nayo irigale tibanaavunaana gyajye mundu naye kwegamba omuntu bamwedde mundu naye mentality ye nebintu so lots of things nti walirowoozezza nti maybe abantu babe mundu zitayina masasi nga batiisa butiisa naye ate omuntu bwe anaamanya nti naayina mundu tayina masasi antiisa butiisa ate nasobola okumukola kyamukoze so nze ndowooza nti yes poliisi tusobola okugivuna nitugenenya kulwekyo ekyokutta abantu naye kyalibadde kirala singa semakula nganze atamanyiddwa nga operative atamanyiddwa nga musirikale atamanyiddwa nga mukungu wa gavumenti atamanyiddwa nga kintu kirala nganze nakutte emundu nenzitasebalamu nti nakubisebalamu amasasi ne mmuta abantu bona baalibuuza nti yese makule mundu ajijjawa jattesa n'abalala so nze ndowooza nti indiscipline mu bantu bano ekyekyuma kizibu nnyo n'omusajja yekikola yennyini Kalashnikov bwe yali afa yagamba nti Katonda yankozeseza mu nsi muno naye yankozesa okuleeta ekintu ekiyinza okutta abantu okusinga ku bintu ebirala byonna so nannyini kola mundu ajevuma oba ajejjusa simanyi ndi eddala kye tuyinza kukola okuregulatinga n'okumanya nti kwegasa kimanyi nakukimanya naye nga ekisinga okwennyamiza nti akusse bwabanga ate yakkiriza okubeera ne mundu it becomes another story so kibi nnyo ekyabadde ku Kagoro I wouldn't love it to happen to any other person atali Kagoro atali Sebalamu atali nze atali muntu mulala yenna saali kyagadde kibeere ku muntu yenna well, that's very important ndowooza nti era olaba nti animosity ebaddewo wakati wa bannamawulire n'abakuumaddembe ebiseera ebimu nti we've looked at one another's competitors tulinga abaagala okuvuganya n'abakuumaddembe so abakuumaddembe nabo ne batulabira mu ango ey'okubanga abakola obukozi okuba alemesa emirimu gyabwe ekizibu kye twajjirwa kyokka kye tulina nti tuli mu omulembe ogutakyalina nkola ya miterero gy'amawulire nga bagakolebwa nti edda twakolanga amawulire nga bugye ne bagasunsula oteeka okubanga olina obukakafu n'ebiringa ebyo naye akati n'omuntu atali munnamawulire asobola okukwata essimu ye bw'ati n'asanga ekintu ekibadde bwe kibadde n'akirekodinga enkya nakiteeka ku mutimbagano ku ssimu n'ebirala efaana bwe bityo naye abo bonna ne babulanga bannamawulire so in a way bano abasirikale n'abapoliisi n'abalala betukolaidinga nabo always batulabira mu kiti ekyo nti buli lwebakulabako oteekwa kubanga oyagala kubalebula oyagala kubaswaza oyagala kukola otya so nze ndowooza nti tulina kukkiriza bukkiriza nga bannayuganda nti bw'oyambala uniform ya poliisi osigadde oli munnayuganda bwe nkwata kamera n'ennyambala ekyambalo kya UBC oba Salt TV or anything nsigala ndi munnayuganda bwe ngenda mu kkanisa mundeeba okusaba oli n'agenda mu kereziya erubaga omulala n'ayambuka ennamirembe omulala n'agenda ku Canaanland omulala n'agenda e Kansanga tusigadde tuli bannayuganda with these diversities so nze ndowooza nti tulina okwekolamu omulimu one nga bannamawulire nti twali badde first of all fe
twekola mu mulimu ogwo ku manya no kwejukizanga ethics ezafe kubanga tuli infiltrated tuingira mu abantu balala banji chota sanga professions indala toinza kumalaga sanga sema kulanga ali mu theater room opposing zengo msao toinza kumalaga sanga sema kulanga imi de maso gomu na muzi opposing zenga advocate wa high court ngati yasoma mateko banga tagamanyi so ndo zanti chivi chituliko you wouldn't want to condemn it either way. The police or security forces meting brutality against journalists is chivi. Naye ati ne bajanalisi naffe ate tutoka kukozesa these suppositions is a fair okublackmailinga n'okugamba omuntu nti nga bondaba njagenda ku UBC TV nkukolemu programu nkukoleke ebintu ebifaana bwetyo so nze ndoza ntulina okufuna hamone eyokulaba nti ne bwe tuba tukuza olunaku lwaffe kitalo nnyo nti kagola afudde 1-2-3 days to olunaku lwa bannamawulire as president emeritus owa ekibiina kya bannamawulire mu ggwanga yali agadde okubeera maybe abadde alina ne byayagala okusharinga naffe bye twali agadde okumuwuliramu nga former president nga tetusobodde kufuna mwaganyogo so nze ndowooza nti nga tugenda n'okucelebratinga olunaku lwaffe eddembe lyaffe lituweebwe libeere lyaffe litukirizibwe naye naffe eddembe lyaffe tulikozese nga bannayuganda era balina obuvunaanyizibwa tulikozese nga tugenderera kulongoosa kugattako so si naffe ate kwonoona bwonoonyi kubanga tulina obuyinza amannya nze Mathias Rukundo nze pulezidenti w'ekibiina ekigatta abamawulire ekya Uganda Journalists Association amawulire olunaku lw'eggulo agamu naffe yali akulembera ekibiina kino kati omugenzi Robert Kagolo gatukubye enkyukwe tagafunye okuva mu njuyi ez'enjawulo kubamu ku mikwano gye bye bakola nabo n'abalala bangi amawulire gano gatulese nga tukutuse nga bannamawulire kubanga gagidde mu kaseera ke tubadde tusinga okutakabanira eddembe lyaffe nga bannamawulire nga bannamawulire bannaffe batulugunyizibwa bakubibwa basibibwa kati mu kiseera ng'ekyo ate bw'owulira nti omukulembeze ayina bye yakola mu kibiina kino omukulembeze waffe ono tubadde tumujjukira ng'omukulembeze yasinga okulembera ndowooza ekiseera ekinene mu kiseera kyayina ebirungi bye yatuusaako ekibiina weewaawo waliwo ne byamusoomooza ebitono tuli bennyamivu nnyo tuli bannakuwavu tuli banyiivu naye tuli bagumu nti oba oliawo obwenkanya bulivaayo bize bitambula wano bw'osoma ku mikutu egy'enjawulo poliisi eyina byeyogera bamaze okukikakasa nti owa LDU ye yasse munnaffe bino nno bize byogeranga naye nga bikoma mu press briefing twagala okutegeeza eggwanga n'abatulaba nti ng'ekibiina kyawujja tusaba okunoonyereza ku nsonga ya munnaffe n'engeri gye yatiddwamu ekwatibwe mu ngeri ey'ekikugu esinga amaanyi ate ekolebwe bunnambiro abo bonna abategeerekese okubanga babadde n'omukono n'abo bwe tuisuubira ffe ku mawulire ge tufuna mu famire nti wabaddewo okusika omugwa wakati w'abantu abamu mu famire eno ndowooza maaso tuyinza obutagakomya ku LDU tusaba poliisi tusaba ebitongole by'okwerinda nti mujjeeyo nago mu buto kale mutukakase ebiseera ebisinga muzze mulemererwa okunoonyereza ku misango gya bannamawulire ne mugimaliriza era mitono nnyo egigenze mu kkooti era mitono nnyo bannamawulire bwe tubisanze nga kugamba tusaasira ab'enganda ab'emikwano ababadde bakola ne mwami Kagolo ku UBC ne mu bitundu ebirala byonna bannamawulire abakolaganye naye ebbanga ddene tubagumya nti Katonda w'eggulu abanyiga ebiwundu eby'omubiri n'omwoyo naye okusingira ddala obutali bwenkanya obulabika nga butuusibwa ku bannamawulire tusaba bukome bunnambiro kubanga kisusse tugenda kunyonyola tutya abaana baffe nti bwe tusiibula ewaka tetugenda kudda so nga twasomanga abantu abalala tukola ng'abantu abalala ne tulabika nga kumpi tutandisa okulowooza nti tuli targeted like waliwo abatu targetinga twagala kumanya twaza gwaki okubanga omulimu gwaffe gufuukidde ddala ogw'obulabe n'okusinga omusirikale agenda ku front alwana olutalo mu nsi nga bwezibiza ebirabika twagala okugumya bannamawulire bannaffe nti bingi ebimalamu amaanyi naye tetujja kuggwamu maanyi tujja kusigala nga tulafubana okutuusa bwe tulifuna obwenkanya ng'ekitongole kyawujja ndala okutwala omukisa guno era okutegeeza eggwanga titubadde n'okuteekateeka okujaguza olunaku lwa bannamawulire ngenda kuza omwezi ssatu olunaku olwo terutunula lukyusa naye njala okutegeeza ensi nti waliwo emikolo egibadde gitegekeddwa ekibiina kyawujja emuli bulungi bwansi n'ebirala bingi tulowoozezza olw'okusoomoozebwa okwatusiddwako nti omukulembeze waffe omu atuvudde ku maaso emikolo egimu ku egyo tugiyimiriza bunnambiro era tekigenda kubeerayo twagala okwetondera abo be kigenda okutaataganya ne tusaba mututegeere kubanga tetwabadde kusiima kwaffe tusaba Katonda w'eggulu akwate ku mitima gyabo ne famire ya Kagolo ab'enganda abako n'ebikwano abagumye naye ng'okusingira ddala tukyayimusa eddoboozi ddene nga bannamawulire titunoonya obwenkanya tunoonya obwenkanya bannaffe abatulugunyiziddwa ababa batulugunyiza bakwatibwe bavunaanibwe batwalibwe mu mbuga z'amateeka bunnambiro bwe kiba kisoboka
n'okuliyirirwa baliyirirwe ekigwanidde. Tutegezeddwa abapoliisi nti abateeberezebwa okubanga basse Munnaffe Kagolo. Abaami bano bakwatiddwa, boogeddwako n'amannya gaabwe gatambula ku mikutu gyonna. Naye twagala nti abantu bano waakiri ensi ebamanye nga wakati okunoonyereza kukyagenda maaso, ebyokwekwasa nti binaagootanya okunoonyereza olwedde mwabakutte ate mumaze n'okutegeera nti babadde bakuumi ku maka g'omuntu omu muganda wa Kagolo. Naye kitwenyamiza era kitulekedde ebibuuzo bingi. Emabega kwawo twategeera nti omwami Musiitwa eyattibwa yali muganda wa Kagolo. Kati ate mawulire gavaayo nti Kagolo abadde azizzaayo abaana ba muganda we ewuwe bava kuziika Gomba. Tulabonga waliwaawo ekitannavaayo kituufu owa LDU omukuumi eyazze okukuuma amaka g'omuntu ayinza atya okutta omuntu azze mu maka g'amanyi. Tukyalina ebibuuzo bingi nga ujja naye tutwala okunyolwa kwaffe eri eggwanga lyonna n'okusaasira abo bonna abalina akakwate n'abamuwulirako n'abakolaganyeko ne bwami Kagolo. Ffe tumwenyumirizaamu abadde mukulembeze mulungi mu kaseera ke ak'obuweereza bwe nali sinabakufuuka mukulembeze n'ebingi bye yatuukako. Era njala okwebaza emirimu Katonda gy'amukozesezza ng'akyali ku nsi kuno ate nsabye Katonda amuwe kimumule ky'emirembe gy'alaze.